Brothers and sisters, I bring you country Uganda. Even in the face of many challenges, we soldier on, knowing that God is on our side. I salute all of you for your resilience as we face this unprecedented coronavirus pandemic. In Uganda's case, the effects of the pandemic have been even worsened by the effects of bad governance. The majority of our people are hungry and simply desperate. In the coming days, together with fellow leaders, we shall come out to give direction to the nation on the way forward. Today, I want to address the issue of persistent fights and public spats between the people who profess to be fighting for freedom and democracy. I have noted with great concern comrades who are always fighting and attacking each other on social media. Some comrades have gone ahead to use social media to attack everyone within the forces of change. They are always promoting divisions and suspicions amongst the comrades in a very unprincipled manner. Some have gone as far as saying that people power is full of spies working for the Museveni regime. They have deliberately tried to demoralize and demobilize our comrades through targeted propaganda. We all know that this only benefits the regime, and yes, it greatly affects our struggle. So my question to these comrades has always been and continues to be, who are you working for? As I've said in the past, everyone whose actions speed up the fall of the Museveni regime is a comrade, no matter which political formation they belong to. And yes, everyone whose actions help the Museveni regime stay longer must be seen with suspicion, and their intentions must be questioned. By now, I would expect all of us to understand that a dictatorship like that of Museveni survives through promoting divisions amongst the forces of change. Why is this not obvious to those comrades? All dictators use the same trick. They always plan people to bring confusion in the opposition. They might be pronounced pro-regime people, but they may also pretend to belong to the opposition. In our case, for example, they will attack everyone around the leader except the leader. And the intention is that they want the leader to see everyone around him with suspicion. And of course, if the leader is to fall in that trap, then it could be very dangerous for the struggle as a whole. We must judge everyone by their actions. Until someone declares himself or herself to be against the people of Uganda, it is not our place to declare them spies. Why should we demoralize a comrade who wakes up every morning to mobilize against the dictatorship by calling him or her a spy? Question: am I then saying that the regime will not plant people in our camp? Of course not. All dictatorships survive because they use public resources to compromise people within the struggle. They also use violence, they co-opt the elite, and they unleash propaganda and capture all state institutions, just the way it is happening in Uganda. It is not a secret that Museveni has survived by buying off and compromising people within the forces of change over time. As leaders, we have a mechanism to know who amidst us might be working with the enemy. But I request that the same way you have trusted us with leadership, you trust us to deal with these individuals. We all know that dictators are always in the market, and those who make themselves available for sale will be bought. Some are bought expensively, while others are bought cheaply. It's like slave trade, where the negotiation is for human beings, except that in this case, the dictator not only buys the bodies, but also buys the souls of those people. President Museveni is not bothered about this because he never uses his personal money anyway. He does not sell his cows to buy off his opponents. No, he uses taxpayers' money, our money. The money that you and I work so hard for is what he uses to buy off a few of us, hoping that he will silence the loud voices yearning for change. For example, the money that he charges Ugandans to use the internet every day is more than enough to buy off so many opponents. In financial year 2018-2019, for example, 49.5 billion was collected from the OTT tax. Now, assuming that he was to pay 100 million shillings per person, he would be able to buy off 495 people with this money. Of course, there are some people
who think their freedom is much cheaper than that. Therefore, the dictator has enough funds to spend on patronage and bribing. In any case, one of the first things a dictatorship like that of Museveni does is to make people very poor. He makes sure that he is the only one left with real money, and therefore, after eating to his satisfaction, he is able to throw a few leftovers to the opponents who are available for sale. That is how dictators keep in power before they fall. The Museveni regime has excelled in evil, and I'm sure in the years to come, historians will study about it as a classic dictatorship which used propaganda to turn the oppressed Ugandans against each other. But of course, they will also study about us who fought it and brought it down. After stealing trillions and giving a few millions to some opponents, he uses some of those opponents to claim that they quit the struggle because they were not being given money. In my case, for example, the same regime that has blocked most of my sources of income uses people to say that I have a lot of money which I'm not giving out. My fellow Ugandans, let me repeat this again so that it sinks. The Museveni regime is buying people using your money. Those people who refuse to be bought will be harassed, intimidated, and some will even be murdered. So please don't be scared when you see all this. What we are involved in is a real war. We are struggling to get our country out of the hands of a clique of people who forcefully and illegally took over our country in 1986, and they now believe it is their personal property. They have turned all of us into slaves, and we must fight to free ourselves. We are fighting to dismantle an empire. There will be casualties, there will be defections, there will be people giving up, there will be sellouts, there will be betrayals. You will be with someone in the morning, and by evening, the person is speaking a completely different language. All this should be expected. But like the scriptures say, those who persevere until the end will be saved. What gives me comfort is the knowledge that those who sell out were never meant for the struggle. Those who choose today's bread over their country's future were never meant for the struggle. Those who choose personal comfort over the suffering of mothers and children were never meant for the struggle. Those who will drive new cars over the graves of murdered comrades, vehicles donated by the regime in appreciation for selling out, they were never meant for the struggle. The struggle, however, shall be won. It shall be won by those ordinary women and men of Uganda who understand that good has always and will always win evil. We shall win in the end because the people of Uganda are on our side. We shall win because history is on our side. We shall win because the law is on our side. And yes, we shall win because God is on our side. One falls off, the rest of us must move forward. Freedom is coming soon, and it will be our prize. Therefore, comrades, keep your eyes on the prize. No matter how dangerous and scary those dictatorships have been, they have always fallen in the end. We shall overcome. Mbalamusizaako munnamuse ensusso. Mbalamusizaako abandaba n'abampuliriza. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala okufollowinga eddoboozi lya Uganda. Mbasaba okusharinga, tambuza vidiyo eno okusobola okulaba ng'ebaako weetuuka. Tambuza vidiyo eno okusobola okulaba ng'ebeerako bwetuuka. Thank you, Mr. President, for your information. By the way, your information yaleese obuzibu. Abasinga temuyina kye mumanyi. Teri muntu yenna nabagamba nze nnina enswera y'oku kisenge embuusa buli kimu. Bobi Wine oluvannyuma lw'okureleasinga message eyo yaleese kye bayita obuzibu. Ndowooza abasinga mukyegendereza nnyo nti internet ebadde down. Ebadde ekendedde pressure nga yasirika. Olw'ensonga nti nno bano abanyere babadde bakimanyi nti nno bamaze okukonkwalinga. Babadde bakozeseza divide and rule okusobola okulaba nga bamalawo ekisinde kya people power.
empologoma n'eboggola. Empologoma n'eboggola. Era okuva bwe yaboggodde internet yakasirikira almost 4 days. Ziri almost 2.5 days nga internet etudde esirise. Okusinzira ku nswera yange ey'okukisenge, tambuza video eno. Okusinzira ku nswera yange ey'okukisenge, obulamu bwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye mubaka akiikirira abantu b'e Kyaddondo mu lukiiko olukulu olw'eggwanga, yabatudde ku nfeete n'abakuba knockout, bagenze ne batuula meeting. Ekiro ekyakeesezza olunaku lw'ejjo, and his life is on danger. Because what I know, Musevenism tesobola kukukwatako n'olowooza nti negenda kuwa mmere. Ekiriwo kyonna ekipya ekiriwo, they are planning to arrest Bobi Wine. They are planning to arrest Bobi Wine. Baagala kukukwata ssebo. Okusinziira ku nswera yange ey'okukisenge, baagala kukukwata because wagudde mu kakodyo kaabwe ekyo. That is number one. And let us thank God for a reasonable person like Bobi Wine. Let us Ugandans, we should thank God. Because kino ekintu kye tuyina, we have a gift ekitabaddewo for all along. Let us thank God for a reasonable person like Bobi Wine, because ekintu kino kibadde tubadde ne ba professors, Professor Nsibambi, Professor Bukenya, they did nothing completely. Because me, what I know, a good leader, he must be what? Exemplary. And not only that, a great leader, he's the one who serves. Kati tubadde ne ba professor ba Gilbert Bukenya, ba Nsibambi n'abasigadde, they did nothing. Bakola bingi nnyo naye tebasobola kununula bannayuganda ku mbeera gye balimu oba ku lunnabe lwe baalimu. Because kiriza oba gaana, bakama baffe oba bakulu baffe, bamaama baffe kwoteeka ne bataata baffe bakimanya nti baleese abantu abatali bannansi mu nsi yaabwe oba mu nsi yaffe. Tambuza video eno. So okusinziira ku nswera yange ey'okukisenge, gensembi y'okufuna ku kiro ekikeesezza olunaku lwa leero, because mbadde siri wakujja leero, mbadde siri wakujja n'ekino ne ndaba nga kinkwatako, because bwe tutambuza video oba bwe tutambuza information tusobola okulwanyisa omulabe sitaani Yoweri Kaguta Museveni. Ate era tusobola okuteekawo embeera okusobola okulaba nga tuziyiza ekintu ekyo obutabeerawo. Nabagamba ekitujjisa ne tuleeta ebyama by'abasajja abo direct, kibaleetera kye babadde ba planninze okukyusa ne bagenda ku plan B. Kyova olaba nti tukyabizaawo nga lumu January ne tugaana okukitereka mu nsonda ne tugamba katujje tukyogere. Bobi Wine information gye yaleese, mu information yennyini yagenze n'akoona ku musolo gwa OTT, whereby nti baamugaana okuddamu okwogera ku nsonga y'ensonga y'omusolo gwa OTT nga bakyali mu kkooti oba ng'omusango gukyatambula mu kkooti. Ekyokubiri, yagenze n'ayogera ku ssente ezisoloolezebwa abakungu ba gavumenti oba akakiiko ka URA ne bannaabwe mu OTT, naye ng'essaawa zino bannayuganda they are in need of that money naye nga tebayambiddwa. Whereby nti ekkooti bwe yategedde ne Saabalamuzi era Baati Katuleebe musajja gwe, omanyinza ebigambo bye mbagamba, nabagamba nkoonako bikooni naye mugenda kwegendereza, because na mujjukire ne ku mulembe gwa Idi Amin Dada Bamaria Mungu baaliwo, era Bamaria Mungu abantu babagambanga ebintu bye muli mukola nga muliisa abantu sapatu bagenda kuboogerako mu byafaayo nga bwe mwayuzaayuza eggwanga lya Uganda. Right now Mwami Museveni ne bannamwe Baati Katuleebe kisajja gwe, plan gye muli mukolo kwata omwana wa Nambi ono. Nze simanyi lwaki mufiira ku mulenzi ono omulenzi lwaki. I don't know why this government ekola kyonna kyesobola okusobola okulaba nga they put him down. Basiba business ze nga bwakibagambye, basiba ebyobugagga bye ne basiba buli kimu to an extent nti n'abagoberezi babadde atandise okufuna oba baalina batandise baplantingamu nti omusajja mukodo, omusajja si mugabi, so that mutandika okuloozinga obwesigwa, amaanyi n'essuubi mu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mr. Yoweri Kaguta Museveni ne family yo, kiki ekyabatuma oba kiki kye twabatuma
okugenda mu nsiko tukibakwate tukibasasule. Because me I remember Alexander the Great mu abasomako history, omusajja oyo yavaayo n'agamba is one of the greatest mu basajja abemmanyi. Alexander the Great yavaayo n'agamba nti we came with nothing and we shall go or we shall live with nothing. Twajja mu nsi muno nga tetuyina kye tulina era tugenda kuddayo nga tetuyina ke tulina. Mwami Museveni abo baakusookawo ba Alexander the Great baakola ebintu n'ensi eno byekyanyenyezaako omutwe. But for you, what have you done for Ugandans? And right now ekisinga okunewunyisa mwe bannayuganda temunyiiga Babati Katulebe ne family ne bannammwe abeefudde abakulira essiga eddamuzi n'abakulembeze b'ebyokwerinda abapoliisi abakulu abantu abatuula wansi ne mutegeera olw'okuba omwana yavuddeyo n'ayogera ku nsonga. Mutandise okubuna obufoofofo mwambaza okukonfaminga. By the way, kino ekintu bakikonzeemu stamp. Robert Kyagulanyi ayagala kukwatibwa. Ekyo nkyogera lwatu. Era saagala mumbuuze gw'obijjeewa, gw'obitegedde otya, gw'obifunye otya, wabula njagala mumanye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu omubaka w'ekyaddondo gavumenti ya Mwami Museveni as per now eyagala kumukwata, eyagala kuddayo kumuvunaana, baagala kumusoya kajojijoji w'ebibuuzo. Nensigala nkyabagamba ekigambo kimu. Mwami Museveni mujjukire nga bwe nkugambye the greatest baaliwo ne baggwawo ate nga baakola ebintu bingi nnyo ebisinga ku bino. But you, Mwami Museveni, what have you done for Ugandans? Nga n'essaawa zino we have water ne we still pay for water. Tuyina ebyobugagga ebyenjawulo, amasannyalaze tuyina mayitirivu, we pay fe abakyasinze okusasula unit y'amasannyalaze y'ebbeeyi. Mwami Museveni, Ugandans they pay tax, but they don't benefit from their tax. Gw'osuubira, we Ugandans, are we going to sit down tutunuulire enfugayo eyo militarism gy'ogenda okulaba ng'otutambulizaamu nga tukunula n'amaaso gaffe bwe tuba tufunye omuntu ali reasonable person like Kyagulanyi Ssentamu ky'ogamba nti tugenda kusirika era tetugenda kubyogerako? Oba tugenda kubeera mu mbeera eya doyi nga twejjusa oba nga tubeerawo twekubaanya oba twekubagiza mpaka ddi? Bino ebintu bannaye tubijjemu. Ate nammwe abandaba n'abampuliriza mutandika okuteekawo eno embeera nabagamba kino ekintu kikwata ku buli munnayuganda. Muve mu bintu bya Ssenga Awunya Ssebo. Bwe munaasigala mu bintu bya Ssenga Awunya Ssebo, Museveni is going to rule us. Muhoozi atufuge, omuzzukulu wa Museveni atufuge, n'abaliddawo mu family yemu because mugenda kuba mutuulidde ekitone kye mufunye. Omukisa nabagamba mufunye akati akasigala mu kibiriiti kasigala kamu, and akakati akasigala ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kusaba okuvuga video eno gwe yakaneegattako. Eyakaneegattako ate njagala mbabuulire Mwami Museveni kino kankiise ku mukutu guno. Ekiro nabatereddeyo ka post ne mbagamba singa Bobi Wine lockdown eno yamusanga munda nagenza okukateekayo nga mmaze okufuna information nti abasajja bano baagala kukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu era baagala kumutwala mu kabuna muliro bamusoye kajojijoji w'ebibuuzo. We nafunye information eyo nenteekayo ekiwandiiko ekyagambye nti nno singa lockdown eno yasanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ali bweru wa ggwanga kyandibaddewo. Sooka otuule wansi weebuze namwe ba intellectuals, ba professors, ba graduates, sit down and you ask yourself, question yourself, what will be next? And bannange njagala mbabuulire Mwami Museveni singa kana akutanda kino kyonkyeddamu lwatu buli wa NRM ali kuno njagala ozzeeyo information yene eri mukama wammwe because mukama wammwe ne bannammwe ab'ebitongole by'okwerinda bonna bakanuulidde ekintu eki because twakitegedde abasinga bakimanyi banaakwata Robert Kyagulanyi Ssentamu bagenda kwongeza oba bagenda bongeza emisaala, bajja bongeza amayinja, bagenda bongeza n'ebisigalidde. Nenjagala mbabuulire baganda bange eno lutu bwe muba mwagala Uganda, bwe muba mwagala efuuke, nabagamba bwe muba mwagala Uganda efuuke Sudaani ey'omu Maserengeta, mukwate bukwasi amagalo gammwe. Eyo yafuuka tayimu bomu era Museveni tebakubalire yakacyamu. Tebasuula gavumenti yo because ennaku za gavumenti yo ziweddeyo okusobola okulaba nga gavumenti eno eva mu buyinza.
weekuume nnyo okusobola okulaba nga gavumenti yo esobola okubeerawo mpaka 2021 bakujje mu ntebe ng'emyaka gyo ekisanja ky'emyaka gya 35 kimaze okuggwawo. Naye singa kanaakutanda Mwami Museveni with your dictatorial government, those barbaric family n'abo bamusibira mu bbwa, singa kanaabatanda ne kabatanda butanzi ne mukwata emikono gyammwe ne mugikwata oyo omwana nabagamba kati vaayo sooka owulire just yavuddeyo na recordinga just audio yabatutte ne mutuula meeting kiro ssaawa 8 ne mutandika okubeera ku pressure ne mutandika okusattira ne mutandika okuba nga mwenna mulinga abameze obwebindu ku mitima gyammwe n'obutakkuta n'effutwa ne fitina ebajjudde basajjamu in case singa kanaabatanda ne muddira ebigalo byammwe ne mukwata ku Robert Kyagulanyi. Bannayuganda we batuuse bakooye. Ugandans are very tired. Lwakuba mmwe kyenjagala mbabuulire abasinga babadde bakomplaininga ebisajja bino ebya taxi biwumba tuutu gye babigamba nti mugende mwewandiise nga bigenda bugenzi. Njagala mbabuulire there is a plan. There is a very good plan egenda okuoverpowering a government ya Mwami Museveni. Soon this government will be overthrown. I'm very sure nti government ya Mwami Museveni soon or later by 2021 Mwami Museveni's government will be down and people power will take over. Ekyo nkibakakasizaawo and congratulations people power okusobola okubeera nti baana mu abato emyaka emito mulowooza nga ba intellectuals musinze ne ba professors musinze n'abaana abasajja abeefuula abaasomanga ebitabo okutegeerera ensi eno nenga they are doing nothing. Abasinga bali mu kwagala bwana buto, abalala they are just there wasting our time okusobola okulanga bali emisolo gyaffe gye babbedda. Thank you people power because baana mu abato ebintu bye mutandise okukola biragirawo nti it is the next government mu abagenda okuddamu okufuga eggwanga lya Uganda. Entegeera y'abaana abasajja si mmwe bwe mutegeera. Mwami Museveni tebakubalira omuzannyo omufu because nakugamba bano abasajja abasinga bakubalira because bamanyi okuze olw'okuba abakazi bwe waweze emyaka 75 bakazi be bakwetoolodde era be bakutegeerera. Kati banno bano abakulinaanye oba abakuli ku lusegere bakimanyi nti balina kukozesa nga bwe bakukamamu ssente nabagamba nti seruka mama yute. Seruka mama yute gajja kutuuka ekiseera gakwekamemu. Mubbye eggwanga lino basajjamu abalinaanye Museveni kubamu abakontrolinga Museveni. Naye mbabuulira seruka mama yute gajja kutuuka ekiseera gakamemmwe. Gagenda kutuuka ekiseera nga gabakama bukami nga gabanywanga boolaba ensereŋŋanyi bwe zinyuunyunta. Obuyumba bwammwe obwakabuyonjo ebbanga lyonna buli kamu mwagala okukabba mwagala okukakenenula mwagenze ne mugamba Museveni ate aba taxi olw'okuba muyina taxi zammwe ate era ne mwerabira nti boda y'abamufuna mpola naye eyina okukola ne mugituulako ne mwerabira nti taxi bwe mwazireese olw'okuba muyina effutwa mwagala emirulu gibatta era bannange kawuju bisajja mmwe biina effitina gye mujjuza bagenda gikola n'abaana bammwe. Bino ebintu bye muli mukubba bana abantu be muli mukubba bannayuganda ngammwe tosobola keera kumacha kugamba wa tax agende aregisteringe emmotoka nga mukama we saawa zino coronavirus yamukwatira Sudan wabula gwe n'omugambo oyagala original papers eza tax oyagala tax agenda agiregistering oyagala original permit oyagala n'ebisigalide ebintu bye musaba abaana abo bamufuna mpola bisajja mmwe n'emirulu gye mulina mubbye eggwanga lino muyina agazimbe muyina ebyobugagga mu mawanga ag'enjawulo n'abagamba mu bannayuganda abatalina kye mumanyi Switzerland ejjudde sente ez'abasajja abakungu bano mu gavumenti n'otunuulira akavubuka kano akajja nga kanaku kawuju wajja mu kibuga Kampala ng'oli munaku. Kawuju wajja nga toyina wadde kyolina. Kawuju wajja ofujjira nsiko ng'oli kanaku. Mungu n'akusaasira n'akuwandako eddusu. Essaawa zino gwayogerera oba gwategeerera. Kyenkana kansa eyo because you're one of the experienced man abali mu state council. Naye abaana be muli mu kutulugunya bagenda kuddawa. Mubatulugunyiza almost 2 months. Tebalina kye balina. Basurvivinga mukulya nga bayiwa omusaayi balidde ebiwunga bye mubawadde ebya ccacu abasinga baddayo mu bulimi
abasinga bafubutuse mu kibuga Kampala olwa pressure babalaga nga batambuza bigere naye basajja mmwe temwekkusa munakuta ddimu abatalina mutima gw'abantu mpulira mbwe ebisinga mulina birokole mutambula musaba biseera ki ng'okusaba kwammwe muwaayo buwi bannayuganda ekyo nkivuddeko akitegedde kubira engalo ez'amaanyi nkusaba otambuze vidiyo eno mpaka ku muntu asembayo share this video do a watch party okusobola okulaba nga tutambuza amawulire munnayuganda gyali asobole okutambula n'okumanya naye njagala mbabuulire mwenna abalamba n'abawandiika mu byafaayo akasajja kakawuju kafaanana erinnya lyako eryakawuju ekyo nkivuddeko wabula kyenjagala mumanye obulamu bwa Bobi Wine saagala tutuuke ekiseera nga tugamba free Bobi Wine nga biri ebiseera ebikadde embeera ya free Bobi Wine ebyo twabivuddeko ate kino kankigambe gavumenti ya Mwami Museveni bino tetukyali mu mission 2021 eno tekyali mission because the mission yaggwadda is done wabula kyetuliko kiri ekintu kimu to overthrow your government not by ballot not by bullet not by what. Our plan is to overthrow your government. Tetukyalina kyetutuulira bufoofofo na kyetuteeseza mu nkukutu oba mu kiro oba mu misana. Tukubuulira lwatu. Our main focus is to overthrow your government and we shall do that. Very sure. We are going to do that. Ekyo nkikubuulira tekikyalinako kuteesa yadde okukola kiki kyonna. Our program is tetukyalina kyetuteesa na government. Kyobola bannabagambye ekigambo kimu. Mwabaluddeyo ebbanga lyonna nga mulinda Bobi Wine abayite akaseera ke yaba wakaweddeyo. Waliwo bannabyabufuzi n'akabondoke ate era ne Mwami Bobi Wine nze kampite ku mukutu guno omuganzi ye president wange ow'ekkumi addako. I respect him. Buli kigambo kye kyafulumya nkiwa ekitiibwa. Ne nina abantu be sigenda kukolagana nabo mu opposition. Number 1 akabondo kano nze sigenda kutuula nako. Akakabondo ke kamu akali mu kutuuza program ezimaliriza Bobi Wine. Buli kiseera akakabondo ke kamu kalwana okusobola okulaba ng'ekisinde kya People Power kiggwa ku map okusobola okulaba nga bapromotinga games zaabwe ze babadde balyanga mu ssente ebbanga lyonna. Nja kusigala ku mulamwa ngamba nja kuba kabondo mmwe ngenda kuba mpaka we munaabulira mu ttaka. No matter what. Erias Lukwago nze nkutuka naawe Kasibante Moses ate mmwe temuyina kye mumanyi bana abaana bannambooze bayina fitina ku mwana ono abo abaana bayina fitina ku mwana ono nze nkubuulira amazima ne bw'oba oyogedde tebagenda kukkiriza ne bw'olifubutuka ebigambo ebiringa ennyonza akabondo kaabo tekagenda kukkiriza mwakiriza obagana ako kalema era kalemalira ddala abo bagenda kukkiriza nga tebalina wadde obweru si ku byalo gye basinziira. Kasibante Moses Lukwago Erias Nambooze Betty bakireke bonna nga bwe bali ku payroll y'omukulu mu People's Government because bafuna sente ez'ekyama mu nkukutu nabagamba abo abantu bafuna million 88 bafuna million 88 ku People's Government buli monthly leave alone their salary of the government je bafuna ku parliament because bonna bali babaka ba parliament ng'ogyeko Kayija si mubaka wa parliament naye abasigadde bano n'akabondo kaabwe bafuna sente abo sigenda kukanya nabo abo ntuuka kubulira mu ttaka nganze ensubuga ekyo nja kukikola nganze omusota nja kuguyita musota ate nja kukuba omusota because akuba omusota ogukuba ku mutwe okusobola okulaba nga gubulirayo. Abo abantu tebagenda kukkiriza Bobi Wine and some people who is fighting Bobi Wine abo bwe mulaba abatali ba militarism abatakola na government straight abefuula ba opposition akabondo ako ke kabasetinga nabagamba bayina list ku Facebook baguluminge yaabwe ng'ovudde ku bantu bali 1,400 be nabagamba government be yasetinga era nga bali ku payroll basasulwa by your tax. Wabula waliwo akabondo k'abano nabo basetinga abantu baabwe batakinga Bobi Wine mu mbeera yonna ey'ekika ekya waggulu. Nze I know them bonna mbamanyi Alani Sewanyana saagala weebuzeebuze oludde ebbanga nga nkuwa obudde bwo bulabika bugenda buggwayo gw'oli muvubuka
saagala otambulire mu kutandika ng'ogenda onyeenya mutwe ng'empuuna malungu. Njagala oveeyo oli muvubuka, saagala weesittaze. Obwo obusente bwa miliyoni 8 bwe bakuwa tebugula bannayuganda. Yimirira wakati ne Kyagulanyi Ssentamu. Waliwo abantu abatagenda kukkiriza Bobi Wine. Mbalayirira maama nzaala. Tebagenda kukkiriza Bobi Wine ne bw'alivaayo n'ayogera, because buli bw'ayogera ke kabondo ke kamu ke katuuza meeting ne kakolagana n'ebitongole ebyokwerinda mu ggwanga lya Uganda ne bigenda ne bituula n'abalamuzi ne bava mu kutuula n'abalamuzi ne batuula ne Mwami Museveni. Era bannange baati katulebe kisajja ne bannange mwe basajja mwe mbabuulira amazima mmwe kyemuloonya ku bannayuganda mujja kukifuna. Ekyo nkibabuulira kyemunoonya ku bannayuganda mbabuulira nga ntya Mungu eyantonda. Kyemuli mu kunoonya ku bannayuganda mugenda kukomekkereza nga mukifunye, because muyina kyemunoonya. Sente muzifunye. Museveni abawadde ebisawo by'essente nga bannayuganda they are quiet, era babawadde ng'obwesigwa all along. Naye mbuze mbabuulira ekigambo kimu, waliwo obubondo bw'abannayuganda oba bannabyabufuzi abalina emirulu gy'ebyobufuzi. They are comfortable kubeera mu opposition. They are not going to allow Bobi Wine. Akabondo kavuddeyo olunaku lw'ejjo. Bobi Wine yavuddeyo n'akakiiko ke aka People Power ne balonda abantu abagenda okukulira mobilization team eya elections zetugenda ogenda mu 2021. Abantu abo be balonze. Kyenjagala mumanye bannayuganda, si ffenna mbu tutegeera. Gwe baba tebakulonze si musango. Era gwe tolowooza nti balina kulonda gwe oba batunuulire gwe. People Power teri. Njagala mbabuulire ekigambo kimu mwe bannayuganda kyenjagala mutegeere. This is not tribalism. This is not tribalistic. We are not in tribalism. No. Tetuli mu tribalism. Ekyo nkibaka kasanga nkibabuulira. We are in revolution. We are not in tribalism. So, mu abantu abatunuulidde nti buli kiseera balina ebyobufuzi birina kutambulira ku mmwe ebbanga byonna. Mulina kutambulira ku mmwe, birina kutambulira ku mbeera zammwe. Ekyo tekibalimba. Bwe bamaze okulonda akakiiko, Bobi Wine bwe yalonza akakiiko n'abantu be, basajjamu okumanya muyina effutwa. Mwagenze ne mutuula meeting ku Fairway Hotel. Kiro matombye budde. Mwatuuzizza meeting ne mutandika okuvvoola akakiiko akalondeddwa. Bwe mba mwabadde mukimanyi nti ebbanga lyonna muli b'amaanyi. Lwaki mutuula ekiseera ne mutandika okutunuulira Bobi Wine byalonze n'akakiiko oba People Power byetaddewo oba byetunuulizza? Lwaki mutuula ku makya ne mugenda ne mutuula mu meeting obw'ekika ekya waggulu mu nkukutu? Lwaki temuvaayo straight? Bobi Wine is free to everyone. Bobi Wine by the way ye muntu atalina tabu. If you want him, he will be there. Lwaki temweswa ne mugenda ne mutuuza Bobi Wine ne mugamba no, let us be a united team. Let us do this instead of okulonda ono, you appoint this one on this one. Lwaki mu kifo ky'okulonda ono temulonda oli? Wabula bisajja mwagenze ne mutuula olw'effutwa gye muyina. Era nze bannayuganda mbeewuunyi oba mulinyiigadde mmwe. Abaloga ayika ayimiridde ku mapeera ati ajeemu empala abalaga kabina. Abaloga abalaga kabina mwe bannayuganda, because simanyi lunaku ki lwe mugenda kunyiiga. Ebintu bye mulaba ebibakwatako ebyo temubyagala. Ebintu bye mulaba ebimuyina okuyimirirawo musobole okulwanyisa ebyo temubifaako. Wabula mutunuulira ekintu eki, mutunuulira ekintu kimu, mbeera ndala. Ebisajja byatudde mu Fairway Hotel olunaku lw'ejjo, wabula ng'ekibituuzizza mu hotero kintu kimu, kakiiko Bobi Wine ke yalonze. Just akakiiko. Vuga video eno. Sharinga video eno. Vuga video eno. Sharinga, sigala ngo sharinga. Ekyabatuuzizza mu Fairway Hotel. Ate mugenda kulya mu obutwa bisajja mmwe. Because abasinga mutambuza mbuto na bibina. Nebitama byammwe ne mulowooza nti mugenza abantu tebabalaba. Nabagamba eno Uganda, bannayuganda abagirimu baagala nkyukakyuka. Nabagamba bannayuganda abali mu Uganda bakooye. Golooza lwaki Mwami Museveni akozesa ssente zammwe ez'abawiba omusolo? N'atandika okulaba ng'agulirira. Museveni n'abeerawo Nsubuga mugula ddi? Museveni n'abeerawo Nsubuga ali worth ssente mmeka? Museveni n'abeerawo kati n'otunuulira Balamu.
nga gwe buli kiseera otambulira ku kintu kimu kubba bubbi mu bisajja mmwe ebyabadde ku Fairway Hotel njagala mbabuulire ffe tetugenda kutambulira ku ntoli zammwe ate era bisajja mmwe njagala mbabuulire temugenda tegeerera struggle eno Uganda tetandikira ku mmwe eno Uganda tegenda kusookera ku Museveni era si yakomekereza ku Museveni waliwo abaafuga edda Uganda ne bavaawo eno Uganda egenda kubeeramu enkyukakyuka kkiriza oba gaana ne bwe munaafufubbala kati waliwo bennawulidde waliwo olutalo luno nalo kanduogereko kubanga lugenda kussa bannayuganda enseko Balamu yegase ne full figure Balamu ali mukopokera full figure sente bino kambi bagambeko nammwe mubimanye bisobole okubeerawo nga mubimanya saaga muyingire mu ntalo zitali zammwe mbibagambako you ignore them it is useless tebikwata ku struggle Balamu actually very part of the struggle ni because it is minor because let us not tetuwa bintu bitayina makulu tubirabe ng'ebitayina makulu Balamu full figure begase Balamu ateeka mu full figure sente amupokera sente mu nkukutu yefuula agonda nti bosi wange biki Balamu ateeka mu full figure sente nga sente zamuteekamu azijja wa muhoozi Balamu addira sente empitirivu zakwata okupokera mu full figure baagala kulumba tamali mirundi luno olutawo lugenda tunyumira kamuze yako tekagenda mugenda kawulira Balamu kamuzeyi tekagenda atako kamuzeyi bwe kaba kakutegeera nti oli mubbi era oli mukubba nkubuulira amazima kamuzeyi kagenda kwanika ebyo byoli mukwekweka mu full figure n'oyite eno ate naawe full figure nkubuulira amazima mwesimu abasooka mwene NRM eyo NRM abo Balamu bakajja nabo bapya akakasajja katamale mirundi kali kasajja ka DP mu mwaka gw'enkaaga mu ebiri nga kaweereza kibiina kya DP eyasemwogerere eriye yasooka negwe sooka weebuuze lwaki kawangadde up to now mugenda kwekwetuka mugenda kulwana naye full figure ekigenda okutuukako ng'olumbye akasajja this is your downfall kyovula bana bagamba nembaga mudduka eno wali people pa muyina emirembe nze nebaza bagagga bange mwenna abafaayo mbeewo era mbeebaza nnyo bwenna abagamba nawulidde na mugagga omu agamba ndi nsoboga wakuvuga mmotoka big up mugagga gwe yaŋŋambye ensoboga what kyetaagisa ki naawe ovuge mmotoka because you're not worth a border these borders naŋŋamba I want to give you a car omugagga yavuddeyo naŋŋamba bwe kiba kyetaagisa nja gigula nganze obwomu bweba ekwetaagisa because nkiraba you worth teweetaaga bupikipiki wamma bagagga bange muli big up muli baakabi era nze newunya ba full figure kati ove gye bajjula ogende gye bawaata kati otandise okuwalampa kye bayita eŋŋwaŋŋuli nabagambe eyo gye mugenda gye mwalaga buli omu ayinawo ekifo kye eyo gye mwalaga buli omu ayinawo ekifo kye nti ono yategerera president ono yayogerera gundi ono yayogerera gundi kati gwe gye wagenze kaweddemu batandise okutomeza nze no mu people power ndyanywa ndi mirembe jange nsigala nkeera kimu kuba mundu nakola research kuba mundu nakola research kati ne motoka hiyo akadde konna nvuga ne wapapala nakugamba ne nga full figure totagala tova gye bajjula oyo Museveni yagwamu dentu Museveni taliimu ne bwakuwa milioni 3 Museveni akwata milioni 4 n'abikuwa enkeera n'akuyita mu nkwawa n'akutega ba mafia ekisooka abakutwala bo bennyini bwe ziba milioni 3 batwalako 150 osigaza 150 kati milioni 150 z'osigaza zigenda kukola ki akataka wane ekyanja mu kibuga Kampala kanusu 2.5 ku 3 desimolo za 5 hakatandikibwako kati mukazi watu ovudde wano bakisajja kyattu ovudde mu people power jofuna emirembe Bobi Wine ova banange mwenjagala mbabulira ovanga ku kintu president kumanya ovanga kigambo president kumanya ngosobola okutuuza president onaddako ayengedde bwati kiringa kwata muyembe gwolaba ku mutingo ogulaba gwengedde giri gyonna mito wabula n'ogujjako n'ogusuula ng'olaba ng'okimanye nti enjala egenda kukuluma bisajja mmwe muli biwugulavu muli biwugu mutambuza mpumumbu gwe n'ova gye bajjula
omuyembe nova gye bajjula n'ogenda gye bawaata eno shuwa njagala mbabulire bannayuganda nga mpita ku mukutu guno ono Bobi Wine shuwa wallahi billahi tallahi Museveni ekimukoze ebyo byonna n'abaguliririra n'ateekawo ebifunvu n'asetinga okwagala okumutta meeting ne zituula buli kiro n'otunuulira empumumpu ezituula mu fairway nga zirwanyisa okusobola okola nga zikuba Bobi Wine n'okumaliriza people power n'otunuulira ebintuntu ebyekisiru ezo zonna ekibakozesa ekyo ono bamuyita kyemeza ono Bobi Wine bamuyita kyemeza omwana yeereeta yekka omwana n'agwa mu 50 years plan mbabuli wallahi omwana yagwa mu 50 years plan najigwamu gye baali basuubira nti egenda kudduka eve mu 50 years plan egende mu 100 years plan yagigwamu era bonna basattira babeerawo nga babuna bufofofo bagamba wowayi kyekiddako tugenda kuzzaako ki omwana yabakuba firikiki knockout ku mutwe gove kweno shuwa nze Nsubuga president amanyi kati gungamba otya mbu ngende wa Museveni ngenda kwekubya naye kifaananyi ankwate mu ngalo bansasule milioni 4 gwantuto twaleko milioni 2 what is 200 million to me Nsubuga Ugandan shilling what obulamu bwange n'entalo z'ennwanye all along nga nkwata 200 million kuchichi ngungamba mbuki baba twala baba kekenudde musigadde banaku ensi tekyabaagala bannayuganda babakyaye obusente mubulya mukukuta abantu wonna otya okukulaba oyingira mu nnyumba oyingira kiro eyali ayingira emisana njagala mbabuulira abantu okubeera saidiyo kisinga gavumenti okuba saidiyo ekyo nkibabuulira mu abasinga temuli eno wabula njagala nkibage because abamu musinzira ku internet kuno nimugenda ne mulya sente za mwami Museveni nga mumanyi bannayuganda tebabamanyi musinzira ku internet kuno olwokuba mufunye bu likes ne bu shares nga mufunye namba olwokuba oli ayina aba followers ofunye bu followers no sinzira ku internet kuno olyamu bannayuganda olukwe nga bakwesiga banyumirwa byoyogera olwokuba bibazaamu amaanyi noyimirira kuno ku internet n'ogenda n'oli obusente bwa mwami Museveni naye njagala mbabuulire ekisinga okuba n'emirembe mu nsi muno bantu kukwagala okusinga gavumenti ffe tuyina emirembe miyiti nze kati njagala nkubuulire lutwe wedde mabigakawo nali nkola live wano nayina wenkolera live ne wabawo abasajja abanumba bajjira mu motoka bbiri pribozo naziri tinted ne baagala okujja okunsalako eŋŋumi nevugira ku kikomera abaana ne bajja ne bambuusa ne baŋŋamba waategedde obusajja bukusazeeko nava ku live nga sigimaliriza ne mbuuka ekikomera be bampa n'ekkubo ago ge bayita amaanyi g'abantu n'ensimattuka nze njagala nkubuulire ezo sente ze babawa temusobola nazirya mu lwatu because abantu bagenda kubaho obutwa ffe bansoboga tulye ennusu 2 tutambule because ngenda givuga bwe banagimpa abagagga bwe badagamba nti kati Nsubuga tusazeewo nga ffe abagagga tugenda kugulira emmotoka era bagenda jimpa bwe banagimpa nja kugivuga misana muntu nuulire muzimbe emitima mujja kunsaba pameti na biwandiiko mujja yite eri mugambe mumusabe pameti na biwandiiko nze nvuga emmotoka yange eddigi nga siina ngambako nga mwe temusobola kuvuga obumotoka bwe babawa Museveni akuwa Range Rover new model naye nga tosobola kugivuga misana because abantu bagenda kukuba amayinja nze Nsubuga ngenda kuvuga primo yange oba nfugera wumu yange wadde ya milioni 2 oba 15 naye ngenda kugivuga nga ngivuga mirembe teri agenda kunkuba wadde jjinja nigwe bagenda kukuba amayinja mu motoka eyo gy'olaba ey'ebbeeyi bagenda kukuba baye bagenda kutega bajooke emmotoka yo bajja kugyokya ekyo nkikubuulira lwatu eyo emmotoka bajja kugyokya mpozi tobaala givugire mu bikomera bya mwami Museveni nemba ovaayo givuga ku kkubo ovaayo givuge ku kkubo eyo emmotoka bagenda kugikuba amayinja era bagenda kugyokya Nsubuga ngenda kusigala murawumu yange oba primo yange yonna ekika kye banaaba bangulidde ya layisi milioni 2 milioni 15 nja kugivuga mbaala nga teri ankuba ku mukono nti nja kuyinaayina buli wamu nga mpitawo naye gwe nkubuulira amazima abaana bagenda kukuba amayinja emmotoka bayina okugyokya mujja kubiraba mugambe muyaye yabyogera ekyo nkivuddeko tambuza vidiyo eno kati waliwo ekipya ekiriwo ngenze ku mugenzi Arunda Nyakairima mumukimanyi bannayuganda Arunda Nyakairima was murdered by Museveni
Arunda Nyakayirima yattibwa mwami Museveni. Ekyo mukimanyi. Vuga video eno, tambuza video eno. Nabagambye nakomyewo okuva mu kisiibo. Rabadaba style. Ngenda kubasabola. Ngenda ate gano gakyali mabaga. Eno bweba nnyama ekyali mbisibisi. Ekyali mu medium rare. Nkyabavuga. Nja kubasabola. Buli kintu yenna anayagala okulega obubinabina olega obufubafuba ng'obulega mu Bobi Wine oti. You attack Bobi Wine on your own risk. Nja kukuba. Nze bampita wesefuso wa Bobi Wine. Abasinga tebannaba kummanya. Katika muntegeere. Omanyi mumanye SFC ya mwami Museveni. Nze ndi SFC ya Bobi Wine. Ndi SFC owa Bobi Wine. Ekyo mukidde munchi bagambe lwatu. Ndi wa SFC owa Bobi Wine. Gwe mulumbe obo nnumbye nja kukuba direct. Oboze mukasirise nja kukubira mukasirise. Bona aboze na lwatu nja kukuba mu lwatu. Buli omu nja kugabira live oba nja kukubira mu style gyona abojiddemu. Nja kuba. Mwe gino emyezi ebiri gye tubuzaayo tuyingira akalulu ate namwe abalooza mu tetuyina era nasekerera lujuza abagambo people party ina structures mbude tuyina structures mwagala twatula ebyama byaffe ate mutandiko bimanya bwe twabagamba tugenda kola offices mu buli district Museveni kye wakola tewakimanya bwe twabagamba tugenda kola offices ku buli district tewakimanya kye wakola. Awono wootira era twakoleza ekyama zotasobola na kumanya nga n'emirimu gitambula era gitambulira ku speed y'ekika ekyawaggulu. Tuli ne president yakibagiddemu. We are more than ready era tuli ready okugenda mu kalulu ka 2021. Ekyo kankiddemu nange tuli more than ready okuyingira akalulu ka 2021 ate era mukimanye akalulu ka 2021 eyo time bomb eyo switch ekyo nkibagamba lwatu akalulu ke tugenda mu 2021 tugenda mu time bomb eyo tugenda ku switch egenda okusiga okulula government yaba musibira mu bwa 2021 kiriza obagana nze ndi wesefusi wa Robert Kyagulanyi Sentamu ayagala okummanya gende wa Bobi Wine omugamba abesefusi bo bannumbye ndi wesefusi wa Robert Kyagulanyi Sentamu yenze nsubuga commander in chief CDF wa Robert Kyagulanyi Sentamu SFC full. Arunda Nyakayirima yattibwa oluvanyuma lw'okumala mujjukire omusajja ono abamutabali bali ba North Korea abasinga mbadde temukimanyi aba North Korea bamubba obutwa n'asaanawo. Niyo omusajja ono Arunda Nyakayirima ebimu ku byamuttisa yali amaze okuva poweringa government oba okuva throwing government ya mwami Museveni. He had a plan okwesimbawo mu kalulu akaali kaddako era ng'ekyali kimukozesa ekyo. Vuga video eno Munnayuganda ndaba nampuliriza. Eno information nabaga tetubyogerera ku radio wano okawe twasigaliza okwogera amazima n'obwenkanya. Munnayuganda aliye amanyi nabagambye eno government tugenda kukozesa kigambo kimu information ate ekyokubiri mbagumyanga mbagamba bannayuganda abandaba n'abampuliriza muve mu fear. Nze nafunye kye bayita amawulire agasinga okuba amatuufu era ag'amazima n'obwenkanya. Abasajja bano aba military tebaagala kubakuba niye ekibakubya it is fear. Bwe munaavaamu fear we are going to overthrow this government because babakuba musobole okuggwayo mujje mu bungi mwekyawe babaleke babeegatteko bajje mwami Museveni mu buyinza. Ne buli bwe mubeera mu fear bagenda kubakuba. Ekyo nkibabuulira lwatu gajja kubakuba bajja kubakuba buli bwe munaabeeramu okutya nga muzannya oyo politics w'okutya okubeeramu obutima obulinga obwakawuka. Buli omusajja alina buli bweba n'empale eziregeya obeera useless. Omusajja buli bw'obalira n'empale ng'empale z'oyambala ziregeya obeera fucking useless. Omusajja yambala empale yeebeera empale. Toyambala mpale bubeere bupalepale. Yambala empale ebeere mpale. Bana abasajja nabagamba aba military bali ku side yaffe. Eno lutu Bobi Wine yakizeemu n'akibagamba Katonda ali ku side yaffe, amateeka gali ku side yaffe, n'abantu bali ku side yaffe. Abantu beba eyo military abagirimu oba amaje oba UPDF abagalimu bannayuganda ngaffe they are on our side because nabo bakimanyi nti Museveni yabateekamu abacuba.
Museveni yabateeka mudda abacuba, they are on our side. Wabula ekintu kimu kye balinda, ekibabakubye emiggo, ekyo gye mulabanga babakuba emiggo egy'ekika ekyawaggulu, babakuba musobole okuggwayo. Because bwe muba obukadde bubiri nga muyisaawo ku street, amagye ne gajja amagye 10, gwe kyogamba nti gasobola okuwangula abantu. Mutunulire ekibadde ku Amerika kebawo ekyokulabirako. Amagye ne military gatuuse ekiseera ne police ne bagamba nti abantu batusinze leka tusse ebitala wansi. Naffe ekyo kye tulina okukola era kye tulina okumanya. Ne bwe munaabeera n'obutima bw'enkoko mugenda tandika kukolimira mu mayumba gammwe. Kale maama atuwadde emmere enfu, kale maama atuwadde eccacu, kale maama omusolo gwa gundi gubbiddwa, kale maama babbye mu URA, kale maama enguudo zirimu ebituli, kale maama emmere yaffe bagitwala mawanga malala ffe bagituseera, kale maama amasannyalaze batusasuza bbeeyi ate bali betuwaako ga layisi, kale maama malwaliro temuli madagala, kale maama abaana baffe tebakyasoma. Ebyo bimugenda okubeeramu ate omuntu akolima tafuna. Gwe bw'oba okimanyi oli eyo ng'okimanyi okolima ng'oli lukolimi tosobola kufuna. Teri akolima afuna, ekyo tebakikulimba. Teri akolima afuna, buli akolima asigala tayina. Gwe tunuulira abantu abasinga abakolima, enfuna yaabwe ebeeraawo you know. Tambuza vidiyo eno tugenda maaso ne Arunda Nyakairima, tukyagenda maaso ne Arunda Nyakairima. Tambuza vidiyo eno eyite bannayuganda bonna gye bali. Arunda Nyakairima abakoreya aba North Korea be baamutta. Arunda Nyakairima yali ateekateeka okujja okwesimbawo. Mujjukire Arunda Nyakairima ye yali akulira project ya National ID project endagamuntu. Yali amaze already okusettinga up ng'akimanyi ng'asetinze kye bayita set up egenda okujja Mwami Museveni mu buyinza, whereby nti yali ategedde namba y'Abannayuganda abeewandiisiza net ng'agitegedde era ng'ategedde Bannayuganda abagenda okulonda mu mazima n'obwenkanya. Wabula yali amaze okugwa mu kakodyo ka Mwami Museveni n'abagamba mu abasinga muteegera Namboole nga tumaze okulonda. Naye Museveni obululu obusinga abubbira mu State House Entebbe ng'akozesa gavumenti y'Abarasha oba Abarasha. Mumbuuze batya? Museveni akola bw'ati, bw'amanya nti obululu obuva mu North buzze nga bubadde buyitirivu nnyo obumubba, obululu obuva mu Buganda region bubadde bw'amaanyi nnyo nga bumubba, obululu obuva mu Eastern region bumusabudde okukira okumumalawo, bakwata obululu obwo busatu, regions zisatu ne buggyibwawo. Obululu obwo we buggyibwawo ne bateekamu obwabwe, mbagambye ayina Abarasha bebazanya politics we okuva ebbanga bwe yatandika okubba obululu. Because Museveni okuva lwe yakula nkibagamba lwatu azenga ebbanga lyonna tawangula akalulu k'amazima na bwenkanya, akalulu abbakabbe, akalulu ka 2016 Museveni abantu bamuwangula n'akolagana n'abakulembeze bannabyabufuzi be muyita abammwe n'abalyamu olukwe. Yenze Nsubuga ayagala ogenda kunsomako mu byafaayo nga bwe mwawandiika kuba Alexander the Great, nange muninde mu mpandiikeko, sigenda kuwangaala nga kyuma. Ekyo tekisuubira. Sigenda kuwangaala nga kyuma, era olunaku lugenda ku ky'olunaku olwo Mungu ampite. Naye wabula bwampita mbabuulira ekigambo kimu Bannayuganda abanda bano abampuliriza. Mulina okusigala ku mulamwa ogw'okununula eggwanga lyammwe. Bwe munaaba temununudde eggwanga lyammwe tewali kye mugenda kufuna. Mugenda sigala maziga, kwekomomma, kulaajana na kukaabakaaba. Mbabuulira amazima, era n'abo abasigadde nga babatunda bajja kusigala nga babatunda, because bajja kuba bakimanya. Nze nakimanyako emabega kaawo. Museveni n'abantu b'ennaku zino bakozesa abavubuka oba abaana abato abawala okubega abantu abakulu oba abakulembeze bannabyabufuzi ab'amaanyi. Babakozesa nga babatega obwana obuto obuwala okusobola okulaba nga buba penetratinga, nga bubasikiriza, nga bumanya ebigenda maaso. Era okubega kw'ennaku zino nze mbadde nnyo nga mbawulira Museveni gundi, Museveni gundi, Museveni dedeidei, Museveni lererede. Museveni yakyusa dda mu strategy baganda banga abanda bana abampuliriza. Strategy yazikyusa, kyova olaba abafa abatambulira ku eno.com era akyusa tukyusa.
yakyusa ddengeri gyakikubamu kinakibisa ati wawaggulu nnyo wabula ekyamukyusa ekyo yasinga osoma ennyo ng'asomedde Tanzania yasinga kusoma kye bayita obwambega CID atuukiridde. Waliwo ekika kye ŋŋenda okubawa n'ekyo kikancerekereze. Mbadde ngenda kubawa kye bayita okumanya nti kati ono y'embega omutuufu. Wabula bambega ekyo nkye babuusa babatega bwana buto obuwala obuto. Era buyingira nnyo ebibiina byammwe eby'ebyobufuzi. Butambulira ku speed y'ekika ekyagulu buba buwala bulungi nnyo. N'obwana obuto obuvubuka nga mubulaba bunyirira bukyayina amaanyi. Museveni ebyo byakozesa okubega bannabyabufuzi. Obwana obwo buba wired. Buba n'ebintu ebikozesebwa eby'omulembe nga biketta mu mbeera zammwe na buli kimu kye muba mukola oba kye muli mukola. So mbasaba mwegendereze ba politicians ab'amaanyi bwe muba mwagala enkyukakyuka n'okuva poweringa gavumenti ya Mwami Museveni mwebeereremu nga Bobi Wine bwagamba. Yabagamba twebeereremu. Kyovola yenze mwebaza. Bobi Wine enjala bwebe muluma wa babi. Bobi Wine ennyonta bwebe muluma wa babi. Bobi Wine ekyenda bwe kiba kyesibye wa babi. Bobi Wine bw'omukuba emigga egiyitiridde wa babi. Bobi Wine kwegamba obulamu bwe bwonna wa babi. Ye yakimanya n'amanya nti gavumenti ya Mwami Museveni egenda tutega buwala mweyagala okutuyita n'obuvubuka obuto esobole okutubba ebyama. Kyovola yeta kyayina kyakweka. Arunda Nyakairima bw'amala okuplaninga okulaba nga overpoweringa gavumenti eno because yali amaze okusetinga ng'akitegedde nti nno bwe yeesimbawo 2021 abalonzi mu ggwanga lya Uganda bali toto bweti ne bweti ne bweti ng'akitegedde nti Museveni ne bw'anaaba akyusizza ebyeno n'eri n'eno ajja kusobola okumumanya. Museveni yakimanya nti Arunda Nyakairima ategedde bingi nnyo era asetinze bingi nnyo. Yamanya nti tajja kumumanya. Muva ku bino ebya Tumukunde bye babaziba amaaso. N'abagamba Tumukunde eyo kwiso bado. Ekyo nkiddamu. Mwabeegumya mwegumye. Ne mujja kukimanya nti twabagamba. Ekyo nkibagamba lwatu. Mujja kukimanya nti twakibagambako. Oyo Tumukunde kwiso bado. Oyo Tumukunde kwiso bado. Ayagala ntegeera, atayagala tontegeera. Arunda Nyakairima was focused okujja gavumenti ya Mwai Museveni mu buyinza. Museveni n'amutega abakoleya ne bamubaka nnyo kawulire. Direct kati ali Mpuna Malungu, Safari na Kawogo. Bwatyo bwe yafiira mu mbeera nga mwenna bannayuganda temutegedde. Kyovola banze nzikiririza nnyo mu kintu eky'olwatu. Nze Nsubuga wayo ne bwonteega n'onkuba amasasi. Bategererawo nti Nsubuga ekimukubiza amasasi abadde alabisa gavumenti ya Mwami Museveni ebbanga lyonna. Era gavumenti eno ye mutirimbudde. Nze nja kukyogera kuba ndi wa SFC wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. SFC atuukiridde. Ndi gye lya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Siri lya military wabula ndi wa SFC wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Special Forces Unit. Yefe ayagala okutumanya yenze komanda waabwe Nsubuga Muhammad nkuba mmenya ate siyunga. So ababadde tebamanye byafaayo wabadde wabambuuza ebyafaayo bya Arunda Nyakairima mbeera ki bwatyo bwe yattibwa wabula ekyamutta yali agenda ku overpoweringa gavumenti eno okusobola okulaba era y'omu abaali bagenda okujja Mwami Museveni mu buyinza. Y'omu yali amaze okugoba gavumenti ya Mwami Museveni mu ggwanga lya Uganda. Ekyo nkibabuulira amazima. Museveni n'amutirimbula up to now. Essaawa zino kaput. Ngenze ku plan number B. Eyo abakitegedde vuga video eno era okubire Mukama Katonda engalo ez'amaanyi. Leero mu ggwanga lya Uganda oba n'ensi yonna it is a Matters Day. Lunaku lw'abajulizi bannaffe munaatusonyiwa coronavirus wenzijidde wano nga Mwami Museveni yalinyisizza ennamba bali mu 517 517 cases mu ggwanga lya Uganda right now wenzijidde nabagamba zino omayimwe bagamba nnyo ebintu ne muwakana nabagamba zigenda kulinnya tugenda kuba tukomekkereza bwetuti ng'ebyenfuna by'eggwanga lya Uganda bimaze okudobonkana n'okusinga ebya Tanzania ebya Magufuli byataasiba
Mbabuulira lwatu nabagamba mugamba ffe tuyina bana tetunnafiisaayo tuwezezza 9 Uganda y'amaanyi ne mutandika n'okuwaana Museveni mbwajjanja Museveni talina abasawo bwe yali alina munaku tabasasula ssente bonna badduka mu ggwanga abalala bakolera mawanga g'ebweru abalala bakolera wano mu Africa. Imagine mu nsi zino eza Africa Rwanda eri abasawo ba Uganda bayitirivu because Museveni tabasasula badduka ne bagenda mu mawanga agagaba wa ssente. Ezo cases zijja kulinya mujja kunyeenya emitwe. Nze nkibagamba ekyo nakibagamba lwatu nga coronavirus yakatandika. By the way ne wenzijidde wano ekintu ekirala kyentegeddeko olutalo mu ggwanga lya America olwa okulaba nga abaddugavu bafuna ekitiibwa n'obwenkanya luyingiddemu bannabyamizannyo luyingiddemu bannabyamizannyo. Ndabye Liverpool Football Club nga bakozesaako okulaga obutali bumativu obusosoze mu mawanga oba mu kala. Nyenze nendaba Chelsea Football Club nekola H ekiraga rights human H representing human kiba kitegeeza nti n'abaddugavu nabo bantu kitegeeza ekintu ky'oba racist kati essaawa zino kikutta akati kigenda kimalayo buli kimu. Waliwo ne munnabyabufuzi waliwo n'omuntu omu amanyiddwa nga omuzannyi w'ebyemizannyo ate era owa ttena naye avudde ensonga y'emu. So essaawa zino wenzijidde ekintu ekyo kikutta akati. Ngenze ku point number 3. Point number 3, sharing a video eno andaba nampuliriza yenze Nsubuga Muhammad. Waliwo era amapya ge mbadde temumanyi. Abantu abasinga abadde batadde ebirowoozo ku mafuta agagenda maaso ehoyima. Waliwo akapya kengenda okubabuusa. Vuga video eno Munnayuganda gyali ategeere. Vuga video eno Munnayuganda gyali asobola okutegeera. Sharing a video eno, do a watch party on your Facebook account oba on your page or on your everything. Genda ku Twitter tambuza video, genda ku YouTube tambuza video, tambuza information. Nabagamba mbonekanga musana niye lwenzize mbyogera n'ebiggwayo n'entambula mwe ne mweroboza. Mubadde mutunuulidde nnyo amafuta agasi mu ehoyima. Niye waliwo ekintu ekiba kye mutannaba kumanya. Waliwo lodge eri mu Northern Region nga lodge eyo bagiyita Pala Lodge. Ndoza bali mu North mumanyi Pala Lodge. Pala Lodge mulimu n'amaka g'obwa president. Mwami Museveni yateekayo amaka g'obwa president. Mwami Museveni bw'ateekayo amaka g'obwa president gwe weebuuze lwaki yateekayo w'asobola okusula ng'ali mu Northern Region. Waliwo olutalo olubadde lugenda maaso mu Banothana lwe mbadde temumanyi olw'ekyama ennyo wakati wa Amuru ne Ajumani abakyoli nga bali mu kkubagana n'abantu abava mu Ajumani. Olutalo olwo lubadde lugenda maaso nalwo nga lwa nkukutu, tebavangayo duleeta mawulire, tebavangayo kulwogera. Pala Lodge mulimu amaka g'obwa president. Ekyo kyonki babuusizza Museveni bw'asula mu Northern Region yeebakaawo. So njagala mbabuuse olutalo olubadde lugenda maaso wakati w'abakyoli n'abantu abafubutuka mu Ajumani. Olutalo olupya lwe mbadde temumanyi. Olutalo luli mu kugenda maaso eggulu oba mu Northern Region yonna ekituufu erimu amafuta. Amafuta agali mu Northern Region gatandika okusimibwa da nga n'amafuta agali ehoyima tegannaba kuzuuka. Olutalo olumu bye mwawuliranga nti koni abatta n'ebisigalidde, it was a set up okusobola okulaba nga babatiisa eyo okugula ettaka lyeyo n'ebisigalidde ebisinga obungi. Nga gavumenti eno ekintu kye yali efa mu kyonna yali eyagala kulaba ng'ekwata amafuta ago okusobola okulaba ng'egawa abalasha. Okugawa abalasha y'ensonga lwaki gavumenti eno ekyali mu buyinza.
Gavumenti yakwata amafuta ago ne yesiga abalasha bagikuumire mu buyinza. Abalasha bazze ebbanga lyonna nga babba amafuta g'Abannayuganda nga temulina kye mumanyi. Amafuta ago gabbiddwa ebbanga ddene nnyo n'okusinga amafuta ge mbadde mumanyi Hoima. Ebyobugagga ebifubutuka mu North eby'amafuta bibbiddwa to an extent. Mujjukire ebiseera Gaddafi we yajjanga mu Uganda. Ekyaleetanga Gaddafi mu Uganda. Museveni yayinvitinganga Gaddafi ng'amaze okumubuusa nti ayina amafuta. Bw'amala okumubuusa nti ayina amafuta ng'anoonya obutale bw'amafuta era Gaddafi y'omu kubamu abalasha. Bw'amala okumuwa abalasha, kyenjagala mumanye Bannayuganda abanda bano abampuliriza, watandikawo olutalo wakati w'abakyoli olw'enkukutu n'abantu abafubutuka mu regions ez'enjawulo naddala mu Adjumani ba neighbors mu Northern region. Ne batandika okukubagana ng'ekibayekubya bo ba elders mu bitundu ebyo baakimanyako era baakitegeerako nti Museveni atandise okusima amafuta olw'okuba nti nno abamu yatandika obbagulirira ba elders mu bitundu ebyo kw'oteeka n'ababaka ba parliament mu areas ezo bo bakimanyi. Museveni yatandikanga okubawa ssente ez'omunkukutu nga Bannayuganda temulina kye mukimanyi. Right now ne regions essaawa zino mu ggwanga lya Uganda tezimanyi ku mafuta gali mu side za Northern region. Wabula ekituufu kiri nti olutalo olubadde lugenda maaso era nga lukyayinda wakati w'abakyoli n'abantu abalala abali mu North oba mu Northern region bali mu kulwanagana olw'ebyenfuna eby'amafuta. Kati gwe Munnayuganda ali eyandaba n'ampuliriza, ebyo byonna obadde obimanyi oba obadde okitegedde nti Museveni yabbadde eggwanga lino, eggwanga lya Uganda, n'alireka nga likalidde. Awo wenkomye neyanza nnyo neyanzeege. Mugende mutusharinge, mugende ku Twitter account mufollowinge Eddoboozi lya Uganda Twitter account, mugende mutufollowinge ku Twitter account Eddoboozi lya Uganda. Mugende ku YouTube page, tubuzaayo abantu 45 bokka ba subscribers, only 44 subscribers betubuzaayo okusobola okuweza abantu 1000 abantu bebaagala okutandika okukola live. Mugende mu subscribinge, mutufollowinge, subscribe on our YouTube channel Eddoboozi lya Uganda era teweerabira kyebayita notification button oba ekide kona ku kide okusobola okulaba ng'omanya ebigenda maaso mu ggwanga lya Uganda. Video zonna ze tuba tutaddeyo. Ekyokubiri nga mmaliriza, njagala omuntu yenna ampandiikire ennamba eno wammanga note 783 0783 0783 879104 0783 879104. Omu ku mwampandiikire ennamba eyo 0783 0783 87 9 note 783 note 783 879104. Enamba eyo agiraba n'agiwuliriza, tukusaba oteekeko sente. Tubuza akakadde kamu neyanza nnyo wuno agiwandiise, weebale nnyo mwana muwala. Ya enamba eyo gye mpininzaawo, njagala akakadde kamu okusobola okukola masks zange ezisembayo za akakadde kamu. Buli ayina kyalina mbasaba okuteeka oku akakadde kamu ak'eggwanga lya Uganda. Abagagga bange abamu saagala nnyo bakaka ssente kubanga mugenda kungulira emmotoka nakitegeddeko. Mwagala kungulira mmotoka, ekyo nakitegeddeko. Kati noonyayo omugagga omu ateeka oku akakadde kamu. Njagala akakadde kamu okusobola okulaba nga nfuna masks zange zenjagala okugula. Nabaga ngenda kupaintinga Uganda red. Museveni agenda kufulumya bu masiki bwe ng'abantu bookya bwokye. Museveni agenda kufulumya bu masiki bwe ng'abantu bookya bwokye. Ayagala Nsubuga Muhammadi okulaba nga paintinga Makerere n'eggwanga lya Uganda red. Teeko ku akakadde k'eggwanga lya Uganda kamu. Ensimu erimanya ga Muhammadi Nsubuga. Muhammadi Nsubuga. Njagala akakadde k'eggwanga lya Uganda kamu. Olunaku lwenca omulimu gwe nnina gwa kugaba masiki mu areas zange sijja zibabuusa, wabula ngenda gabaayo masks ezo ze ngenda okusasula olunaku lwa leero. Wabeewa nteerako akakadde kamu kokka Munnamukisa omu yekka. Njagala aveeyo ateeke ku nnamba eyo akakadde kamu ak'eggwanga lya Uganda 1 million Ugandan shilling. 1 million. Gwe naawe ne bw'oba olina ky'olina bintu byakusondagana. Gwayina kyolina oba oyina 5 oba oyina 1000 oba oyina 200 oba oyina meka ne kasita tuweza akakadde just 1M
Ugandan shilling muteeko kwa kakadde ngendenzijeyo masks ezo ngene painting e Uganda red nze ngenda kutambula na people pa ngenda tambula na bigenda njagala kakadde kamu ntambule ngende enamba yiyo njipini nzao eri 0783 87 9104 87 9104 0783 87 9104 enamba yiyo njipini nzao njagala omuntu eri manyaga Muhammad Nsubuga oba njagala bana Uganda bamuzira kisa ninda message njirabe wano simu yino njina ninda message njirabe wano netaaga akakadde k'eggwanga lya Uganda kamu netaaga akakadde k'eggwanga lya Uganda kamu ngende ngabe mask ezo olunaku lw'enkya operation jendiko ndiku operation kufuula Uganda red kupaintinga Uganda red through people power masks teeko ku akakadde ka Uganda kamu yenna ina kyasobola teeko ku 1 Ugandan shilling tusobola okulaba nga tutambula tugenda maso ekyo nza kikoze nganze si kya people power kya Nsubuga era ekyo kikola ku lwa Nsubuga nze siri mwogezi wa kisinde kya people power omwogezi w'ekisinde kya people power ye Joel Ssenyonyi era people power yateekawo enamba kwe mulina contributingira era nagibateerako kuno ku page kwennyini mwagiraba wabula kino mukikola ku lwa Nsubuga you don't do it because of people power wabula you doing it ku lwa Nsubuga n'enkyukakyuka y'eggwanga lya Uganda teekako akakadde kamu tusobole okutambuza project ninda wano message kasteto nayo nesi nalabako message ne banayi mwankyawa iraba wonna ndaba message ndaba ya momo MTN momo bandaga bonus simanya biki tebitegerekeka ninda message enamba eri 0783 87 91 04 enamba eri Manyaga Nsubuga Muhammad ninda kulaba wano ka message naye kakyambuze baganda abagagga bange bannange munansonyiwa olutalo lw'abakyoli lwakulemberwamu Geno Ali oba mujjukira omusajja oyo Geno Ali y'omu ku baakulembera olutabaalo olwo okutta abakyoli waggulu eyo naye si byangu ndabyeyo kyendabye nakalabako emitwalo 13 n'ekitundu sijja kusoma mannya nakalabako emitwalo 13 n'ekitundu zommaze okuzireceiving nsose n'endeceiving 11 no 10 mu 10 nenziramu n'endeceiving no ya 10 mu 10 nenziramu n'endeceiving 2 ekitundu kitegeeza nina emitwalo 12 mu kakaaga ninako emitwalo 12 mu kakaaga right now zen nina kitegeeza mbuza sente mmeka mbuza emitwalo 98 jembuzayo rafule mbuza emitwalo 98 message nzirinda sinnaziraba nakafunako message 2 za mitwalo just 12 n'ekitundu munamukisa omu aveeyo noonya akakadde kamu nzijeyo masiki zange ezo za kakadde kamu era olunaku lw'enkya ye activity gennina ngende njitambuze nabaga bino mbikola nga nze Nsubuga sibikola lwa people power mbikola lwanze nga nyambako banakisinde kya people power okuva poweringa ka government ka Mwami Museveni waliwo ngambe tuwe ya Airtel eri 0783 no ya Airtel 0702 695579 ya Airtel eri 0702 695579 ya Airtel nayo kanjipiningewo wano 0702 695579 eyo Airtel number eri 0702 695579 yino omwana uno yagitaddewo dabula people power erimu abaana ababuufu kati Airtel yiyo gye ntaddewo MTN ebuuseewo nagibannyonnyodde dda mwagitegedde kati ntaddewo Airtel naatera okudduka bannange noonya emitwalo 88 gyokka noonya emitwalo 88 gyokka ejja transport gyange naye nina contributing ku struggle eno
transport nzajjo mwetekamu nja mwetekamu transport muteeko okwo emitwalo 88 gyokka gye tubuzaayo abatulaba n'abatuwuliriza ku mukutu guno omuganzi ogwa Eddoboozi lya Uganda Live TV eweereza bannayuganda abaagala enkyukakyuka eno si yakulangira ku gwe tojja ng'ozunza ebidagala byammwe ebiganda waliwo abankubira amasimu muleeta ebidagala ebiganda simaya mwagala tubirange toleeta ebidagala ebiganda nze saakola byakulanga bino siranga saagala kulanga bidagala biganda nze ndi ku kintu eki kya struggle revolution nkyukakyuka kyokka kyendiko ebisigadde tombuulira 070 2 mukaaga mwenda 5579 ye Airtel number MTN number eri 0783879104 ayina kyalina teeko okwo tubuze emitwalo 80 bannaye abantu nga mwankyawa bannaye oba ndi mubi bubi akakadde kamu katubuze mu ssaawa namba tuliko abantu bameka maama nnyabo omukama katonda abankuumire ebyo tuli bikola bwe ziri bazizze for God and my country tujja kuddamu bwe tunaaba tuzzeemu mwekuume muwagire nnyo people power muwagire nnyo Buganda musubscribing YouTube channel yaffe erimanya gansubugamo erimanya Eddoboozi lya Uganda mugende musubscribing temwerabira notification button mujje ku Facebook page mugirayikinge erimanyaga Eddoboozi lya Uganda temwerabira notification button zizammwe mugende ku Twitter accounts yonna tusabulirayo busabulizi teriyo byakulanga ayagala okulanga mugende ku bipeji byammwe ebirala ebisigalidde kuno tetulangirako kuno page eno ya lutabaalo oba ya struggle ya lutabaalo oba ya struggle era page zonna accounts zonna zemuulira social media accounts zonna zemuulira nga ziri mu Eddoboozi lya Uganda ziba zitegeeza struggle ya kununula gwanga lya Uganda mugende musubscribing YouTube channel yaffe mugende ku Twitter account mufollowing Eddoboozi lya Uganda ku Twitter account mugende Instagram je tuli zonna social networks kwe tuli okusobola okulaba nga tuweereza bannayuganda tweyanza nnyo tweyanzege abadde batulaba n'abatuwuliriza nga nsibula ndabyeyo message emu nno bannange musooke mulinde sisiibula mulindeeko mulindeeko funyeyo 15,500 tuwezeze emitwalo 13 funyeyo 15,500 tuwezeza emitwalo 13 mfunyeyo 15,000 tuwezeza emitwalo 13 tuwezeza emitwalo 13 neyanza nnyo neyanzege ababadde bandaba n'abampuliriza omukama katonda abankuumire mwagale nnyo Bobi Wine musabire nnyo Bobi Wine ate era mwagale nnyo eggwanga lya Uganda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangale nennabagereka agerekere Obuganda Twitter nze yannema Christine naawe Bobby Christine gwe nkumanyi ng'omulwanyi Twitter ekulema etya ate nze mbuulirayi open for you a Twitter account just tell me bweba yakusowing obanga wali wagiggulawo neegaana I can help you ebintu by the way saagala mugwemu manyi bino ebintu tubisobola nga bwe musabulira wano ku Facebook musabulire ku Twitter mulabise mu 7 nabagamba Twitter kyeyawukana ne Facebook Twitter omuntu gwoyogeddeko oba gwokozeko post eyo osobola omutagingamu talina bwajebalama ekyo tebakikulimba era bw'okola postinga ya mwami Museveni teekako ati Museveni Yoweri Kaguta egenda kugenda direct ku ye era ajja kuba agisoma ne bwe yeebuzaabuza atya bw'anaaba tagisomye bakiyambi be bagisoma abayambi be bagisoma kyekyo ekirungi kya Twitter okusinga Facebook wano Museveni yeebulankanya n'asindikayo bannyampi naye Twitter egenda direct open up Twitter accounts tulabise omulabi stand abankuumire omukama katonda